Uganda munango okaba bwoseka. Posti gy'olabaawo ya mukulu amanyiddwa nga Patrick Mulwana, osobola okumuyita Kimenke, Alien Skin. Wabula nze kye simanyi oba ddala kituufu Alien Skin kye yayogedde akitegeeza oba azanya sympathy card. Alien Skin yagambye buli muntu yenna ng'oli wa NRM oba ng'oli associated with NRM takyayagala kubalaba mu maka ge, tayagala kubalaba ku ofiisi ye, tayagala kubalaba wantu wonna wonna waasiiba oba waatuula kasoba ng'oli wa NRM. Bw'oba ng'oli mubaka wa paalamenti nga wamuwa ssente akuyimbire mu kampeyini akalulu ke tugenda mwaka 2026 ng'oli wa NRM, jangu akuddize ssente zo. Alien Skin bw'atyo bwe yagambye, jangu akuddize ssente zo. Kyata kyayagala kuddamu kulaba muntu yenna wa NRM eyeetwala ku fangoni mu maka ge, mpozi ng'oli muwagizi, mpozi ng'oli faani, awo osobola okujja. Naye mb'oli mu MP simanyi oli wa NRM, Alien Skin yabiganye. Kye tutamanyi fena tukimanyi nti Alien Skin ne gavumenti ya NRM bali babiri. Era gye buvuddeko awo yakola interview n'omuwala wa Galaxy amanyiddwa nga Flora, ne bamubuuza nti mukulembeze eki gw'omanyi oba who is your favorite political kugamba who is your favorite politician. Era yagamba President Museveni ate nga yakulira NRM. Okitegeera ekintu ekyo. So posti gy'olaba ekoleddwa Alien Skin. Ekibuuzo kye neebuuza nga nze omuntu, Alien Skin ayagala kudda mu bantu kubanga okimanyi bulungi abantu bamukyawa Alien Skin newankubadde nti si bonna, naye ennamba esinga obungi abantu abamuleeta ne bamulaga ne bamwagaza eri abantu naddala abaana b'enkyukakyuka babadde bamuvaamu nga bamukyawa. Kati kino kyayagala okukola, ayagala kudda mu bantu oba kino yakisazi kwegamba yakoze okusalawo ng'okukwe ng'alina obuzibu yafunye mu bantu bano ab'NRM. Kubanga President yabagamba, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabagamba nti yabakozesa naye bajja kumala nammwe babasuulewo. Tosobola kugenda mu NRM ng'otegeera, ng'okitegeera n'owangalayo ng'otegeera. NRM baagalayo bantu batategeera, ng'ogenda kutambulira ku ntoli zaabwe. Naye oba ng'otegeera ng'olina ebintu by'osobola okukola eby'enjawulo, NRM tebakwaniriza mukwano. Era bajja kukukozesa bakozese ku masannyalaze go g'oyina mu budde obutali bwawala, bajja kuba bakuta. Kati Alien Skin oba yakoze move ennungi okubeesalako nga tebannamwesalako, omanye ekyo nakyo kikola. Omanye abantu bano basobola okukozesa bo ne bakusuula, naye kiba kirungi gwe okubasuula nga bo tebannakusuula. Awo nja kumuwa credit. Naye amagenzi ge nnyinza okuwa Alien Skin nga nze, obudde tebunnayita, akyasobola okwegatta ku bantu, akyasobola okuba nti yegatta ku bantu abagala okununula eggwanga lyabwe. Bw'aba nti ate nga tugenda mu kampeyini atandise okuba nti ateekawo embeera bw'eti. Jjukira bwe yali mu nkuuka yagamba nti kampeyini mulinde ekinaabaawo, ng'ageza okuweereza message etiisa oba ekangakanga ng'etiisatiisa abali ku opposition. Okitegeera ng'alaga nti ye ali ku ludda luli olwa gavumenti, bano aba opposition kugamba bagenda kubateekako embeera. Era ffenna tuzze tukimanyi nti Alien Skin y'omu ku abo abavubuka abalinamuko ku maanyi mu ghetto wansi eyo abakozesebwa gavumenti okubaako embeera gye bateekawo mu bintu eby'enjawulo. Wabula kati yakoze posting ab'NRM abagoba era ng'abeegaana.
era nga gamba bw'obanga wamuwako ssente nga muwako ku deposit jangu akuddize ssente zo tagenda kuzigaanira ate nga tumumanyi nti si musajja Alien Skin tumanyi nti si musajja mulungi nnyo mu kusesema mwaba yalidde tasesema niye olaba agambe nti Mpinga wamuwa ssente zo jangu azikuddize abakooye alabika abakooye ebyaddala alabika abakooye ebyaddala kubanga mulina emirimu gye mwamutumye gy'atagenda kusobola omanyi enkyukakyuka eno nnyangu yakulwanyisa nnyangu struggle nnyangu yakulwanyisa naye enzibu yakugjawo struggle nnyangu yakulwanyisa naye enzibu yakugjawo kati temusobola kutuma bantu nga Alien Skin mbw ajjewo struggle nga n'omuntu alina emmundu yamulema okugjawo njogera ku Museveni yamulema okugjawo kati Alien Skin who are you ogamba nti osobola okugjawo enkyukakyuka era osobola okuteekawo embeera mu bannayuganda omanyi omunnayuganda nga ali oppressed omanyi omunnayuganda nga yakooye just lwakuba nti akaseera tekanaba kutuuka butuusi naye embeera neekyankalana bweti ne Museveni bamutwala bagamba batya simufungize nabbubi simufungize akagero bwe katyo sikamanyi bulungi naye so yeyo embeera eri ku musajja wammwe Alien Skin omufangundi yagobye ab'NRM obutadda wuwe so katulere tulabe ebinaddirira naye nga yembeera eriwo kale CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale kugoberera